kajubi Lumbuye musajja. Oyinza okubanga tomwagala, ayinza okubanga yakunyiza, kubanga naye muntu ng'abantu abalala, naye mu byaddala omusajja ono waddala. Azaatolobwa n'abasajja bano abayaaye mu byobufuzi ebbanga ddene nga bakyayambala n'enkofiira eziri mu logo ya People Power, ng'atolobwa nabo bwoleyi paka lw'abatuusizza. Bw'oba oli kumpi ne Kajubi Fred Lumbuye, muwe ekyokunywanywe. Bino byonna ebiriwo olwaleero asinga abitugamba, wallahi asinga abitugamba, n'atugamba bassemujunganda bayaaye. Bwe twali twakava mu kalulu ka 2021, Fred Kajubi Lumbuye yatugamba Hilderman akolera meri ya Kyambadde. Kye twakola, twamuvuma buvumi, tayina matu wa propaganda, ayisa mbakulembeza amaaso. Ebyo byonna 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 byaliwo mposi nga wakajja ku internet. Sikuyinza kunenya. Siza kunenya bwoba wakajja ku internet oyinza okuba bino tobimanyi bye nkugamba. Naye abaluddewo bonna bamanyi omusajja gwe njogerako kikyakoze, kikyazaalengeza banna Uganda. Wallahi omusajja ono bwoba omuli kumpi muwe ekyokunywanywe, Fred Kajubi Lumbuye musajja azaatoloba n'abeebitiibwa basseggona. Togamba towulirangako Fred Kajubi Lumbuye ng'akugamba nti seggona muyaye. Towulirangako Fred Kajubi Lumbuye ng'akugamba nti semujunganda akolera state. Wallahi bino ebintu azenga abyogera mpaka kuba Hildamani. Bw'otunuulira statement Hildamani zagenda maaso n'okukola olwaleero zifaanaganira ddala n'eza semujunganda z'abadde akola, ng'ate tebakoledde mu kiseera kye kimu ebiseera bya njawulo. Semujunganda yazikola, seggona yazikola, ne Hildamani namuwulidde ng'azikola. Bino ebintu Lumbuye azenga abyogera. For sure, bino ebintu Lumbuye azenga abyogera mpozi nga wakajja oli mugenyi. Nsikiriza nti Lumbuye ayinza okuba ayina byazaayo asobyamu ng'omuntu yenna. Tos omuntu yenna okusobya ekyo kiri nnomo, osobola okusobya kasita obeera muntu. Naye nga byazaayogera, wallahi abasajja banazza abatulengeza ebbanga lyonna n'atugamba oyo nga ffe tugamba oyo oyo propaganda, nga tetukola kya muvuma buvumiwa, tayina matu, tayina kyatugamba. Naye tewali kintu kyatayogedde ku basajja bano, azza abatuusa bonna akabondo kaabwe mukaakuuma bikke seggona n'abalala mubamanyi bassemujunganda. Wallahi bino ebintu Lumbuye azenga abyogera. Lumbuye azenga atubuusa abasajja bano. Nagamba mutunule, mubawe obudde, mujja kubalaba bye mbagamba wano. Omanye ayogera bw'ati, omanye ebyange bwato bwe mbyogera, ne nvaawo ze ne ŋŋenda mpumuza engalabi yange bwato bw'ayogera. Naye wallahi kikyotalaba. Oba mu struggle ddala ng'oli mu struggle, kikyotalaba Lumbuye kyazaayogera. Lumbuye musajja nnyo ebyaddala. Lumbuye musajja nnyo. Bw'oba muli kumpi muwe ekyokunywanywe. Lumbuye oba muli kumpi muwe ekyokunywanywe. Nkugambye osobola okubeera nga tomwagala kubanga naye muntu. Asobola okubeera nga yakusobya mu ngeri emu oba endala. Asobola okubeera nga yakunyiiza. Naye kumpi ebitundu 85/10 byayogeddeko bituuseewo mu ggwanga lya Uganda. Wallahi Lumbuye yakera ku makya n'atugamba nti midiya za Uganda baziwa ssente. Tesigenda kuweereza munnayuganda nga bweziyina omuweereza. Tunuulira CBS olwaleero yakyogera. Lumbuye yakyogera n'agamba abo bonna abakola awo, abo bonna abali ku CBS bonna bakozi ba state. Wallahi nga balimba abannayuganda, nga bakeera ku makya bannayuganda ne bababirivinga ne babakkirizaamu. Nakeera ku makya n'ayogera ku bannakatemba. Tunuulira ba John Segawa bye bali mu kukola olwaleero ne bye bali mu kwogera. Wallahi ba abe mukiibi Lumbuye yaboogera. Bamidi nsereko bagenda kukyaza abantu basaidi emu nga bakuba ekibiina kimu bakuba pate emu. Wallahi Lumbuye azaabyogera oyo musajja, nkubuulira nkubuulira amazima. Nkugambe oyinza okuba nga tomwagala naye bino azaabyogera ebbanga lyonna lyamaze ku internet. Oyinza okuba ng'oli mugenyi, nagambye dda sikunenya. Oyinza okuba ng'oli mugenyi, najja n'akugamba nti oyo Danstan Busuulwa ku BBS Terefayina mukozi wa state era n'owakana. Akola obulungi asiimibwa. Bw'atyo musajja mukulu avuddeyo n'asiima nti kya Lumbuye olw'ebyo byazze ababuusa. Olwaleero babirabako nanti bulijjo abasinga obungi bagamba nti ewa propaganda. Naye naawe okusinziira ku bubaka bw'omwami ono, ye bw'atyo bw'alaba ebintu bye. Naawe osobola okukozesa omutwe gwo n'obiraba nga bw'obiraba n'ogamba oba atulimba oba kituufu, kati mutwe gwo gwe gukweyimirira. Naye endowooza y'omwami ono yagamba nti ku byonna oli byayogedde alaba byonna bitambulanga musajja wattu bazza bibagamba.
ziba state wallahi nga bali mbaba na Uganda nga bakera kumacha bana Uganda baba believing ne baba kirizamu nakera kumacha nayo gera kuba nakatemba tumulira ba John Sega wabibali mukuru lwalero ne bibali mukwogera wallahi ba abe muchibi Lumbuye yabogira ba medi nsereko bagenda kuchaza abantu basaidi emu nga bakuba ekibiina kimu bakuba pate emu wallahi Lumbuye zabyogera oyo musajja nkubulira kubulira amazima kugando hizo kubanga tomwagala na yebi na zabi ogere banga lyonna lyamaze ku internet hizo kubanga oli mugenyi nagande da siku nenya hizo kubanga oli mugenyi naje na kugamba njoyo dance tan usulwa ku BBS telefaina mukozi wa state era no wakana mani na Uganda muwakana muwakana nnyo naye musajja Lumbuye wallahi mumusime nga akyaliwo posi nga akedde kumacha na achuka kubanga mu Uganda buli kimu kisoboka baso olokera kumacha neba mutemera etokeri naye kita basechu bino byonna ebintu azinga abyogera ayinamu mumulumulu era ayinamu ebimulemeredde ngo omuntu toiza kungamba nti gwoli perfect 10 ku 10 ngoli muntu sakale tukirize nti obwo bumulemeredde bwe butundu obusigalawo naye bitundu 85 ku 10 wallahi Lumbuye abaddenga ayogera ebintu nebituukawo nkubuulira asenga ayogera ebintu nebituukawo wallahi tunula olwaleero nga bana Uganda wali mu Lubigi bali mugenda mu maaso nobamenyera ennyumba za without compensation nga tewalina gwe badesired olwataano nga abantu bali mu kkaaba bazimbye amayumba gaabwe abantu abaana baabwe abaana bakadda ku masomero nga bali mu kkaaba ab'ebitiibwa bali mu tekekateeka mikolo mbu kusabira Mathayasi Mpuuga simanje bagenda kumwebaza bino bye bintu Lumbuye byazaayogera nti zino zonna projekiti za Museveni yazituteekamu ku dismantlinga struggle osegira kati kikyota nabo olwaleero wallahi byonna byazaayogera pozi nkugambye abasinga obungi muli bapya mujjidde ku TikTok okutegeera bino ebintu naye ffe ababaddewo way back ffe ababaddewo emabegeeri kana akasajja kazze kwogera ebintu bino ebyaddala batunuulira yuldamaani byali mu kwogera wallahi olaba nga yuldamaani ali ku mulamwa tamanyina mukama awe mazima tamanyina yamuwa kadi kumutuusa mu kifo ekyo n'agamba nti Mathayasi Mpuuga olw'okuba ye mukama wange Mathayasi Mpuuga ye mukama wa yuldamaani mazima Mathayasi Mpuuga ye wa yuldamaani kadi Mathayasi Mpuuga ya simba laini yeye gomba simanya butambala ne bamulonda oyo omwana naye temufunawo kyakute temupikingawo kintu kyonnaawo ono omwana bino ebintu asenga abyogera fulankadi kumutuusa mu kifo ekyo n'agamba nti Mathayasi Mpuuga olw'okuba ye mukama wange Mathayasi Mpuuga ya mukama wa yuldamaani mazima Mathayasi Mpuuga ya wa yuldamaani kadi Mathayasi Mpuuga ya simba laini yeye gomba simanya butambala ne bamulonda oyo omwana naye temufunawo kyakute temupikingawo kintu kyonnaawo ono omwana bino ebintu asenga abyogera frankly ng'abyogera n'agamba mbabuulira yuldamaani akolera meri ya kyambadde wallahi nga kye tukola kintu kimu kyamuvuma buvumi na kumuvuula.